Kyendowooza ng'abafumbo kaakati ndi musajja mufumbo. Yes, sir. Mukyala wange bw'azaala omwana nyanjulira bwanjuliza kola kyemmanyi omwana wange ne mutuuma erinnya. Omanya nti wooti kojja? Nze bwentyo. Nze simanyi nti ate amala kunnyanjulira kuba nze mmutwale mu ddwaliro. N'anywa eddagala n'azaala. Anti bw'amuzaala nga muli mu maka gamu nga muli wamu. Era baali wamu. Baali wamu. Baali wamu. Muzaala tannatuuka bulungi. Ndowooza okumuzaala baali tebannabeerera ddala wamu nzijukidde kubanga yali nze nnali siriiwo. Ngenda okudda gye nnabeera ng'eye Masaka. Ng'ali awo nga wake wa taata ng'azadde omwana oyo. Era wasona akutwala. Kyekyo gwe nzijukira bwe mba seerabidde. Naye nga amannya ge mmanyi geego na Semakula Sande amalala ly'eddiini sirimanyi bulungi. Kale nno bwe kityo omwana mwannyinaze nanga nti omwana oyo yagenda n'agenda e Nalukolongo ewa mukoddomi wange Kaddu. Nti ebbanga lye yamalawo nga mwannyinaze yannyinnyonnyola ku bulya byannyinnyonnyola sibimanyi kubanga Sande tabingambanga. Teri mulala yali abingambye naye nkubuulya mwannyinaze kye yaŋŋamba wa Agnes nti ebbanga lye yamalawo nga mukoddomi wange mulwadde waliwo engeri oba ya lukujjukujju omwana gye yafunamu ebintu by'omugenzi n'abyekomya. Mu bufunze bwatyo nga bwannyinnyonnyola. Era okuva olwo mwannyinaze abadde aŋŋambako bugambi. Aŋŋamba nno tuli eyo mu kkooti. Tuli bwe tuti. Tuli bwe tuti. Naye ng'ensonga yonna nga yakulaba nti Sande aggyibwako ebintu ebyo bidde mu mikono gyabwe nga bw'aŋŋamba. N'abaana sitera nnyo ndowooza simanyi mirundi emeka gye nnayibaddeko nabo. Naye kubanga nyange mba ntambulatambulako oluusi okunoonya kwokulya naye nga bwe tutyo luwunguko tetutuulanga butereevu mu nsonga nga nze mwendi naye nga ntutudde ku nsonga eyo mu bumpimpi oba byebyo. Kaakati kojja mu bigambo byo oba mu ndowooza yo twandimaliriza nga gw'ogamba nti Sande ddala ekituufu mwana wa mugenzi oba wayekoyada waswa. Ekyo kimanyiddwa wayekoyada waswa. Lwaki mwannyoko maama Sande naye abeera mwannyoko? Bombi bannyinaze ddala maama omu taata omu. Soogera nti omu munnabbeere omulala taata y'omu ne maama omu. Ate bonna buto ku nze nze ddabulira. Lwaki mwannyoko omwana yamugaba eri ew'omugenzi Kaddu okyogerako ki? Tamugabanga. Tamugabangayo yakola ekyo kye yakola bakiyita batya kye yakola ddyati ekyo si kiwulirangako anti okusinziira ku ye okusinziira ku maama Sande ate ekyo nze tesikyayogera kye mmanyi ku maama Sande agamba kye nnawulirako ati ddakyo teyakigamba nze naye kye nzikiriza kyabuulira bonna kyabuulira ab'ekika ky'omulenzi Sande ne bba ne balamu be ne basezaala be nti Sande yaganja mu maaso ga taata w'oli naye nga tamuzaala kati mu kuganja eri n'amwagala n'amuwa nga nange nina okutuwa ŋŋamba nti ggwe kwagadda nenkuwa mba nkonziziza omusaa tolina gusango gweziza bwe ntyo bwe mbiwulira nze njogera kyempulira nno kojja mba kwogera ne maama Sande kati maama Sande mu bigambo bye era mubuziza nga bwe nkubuuza ne mugamba maama mu bigambo byo ku ddakiika eno Sande wa mugenzi Kaddu oba wa taata owaawano waswa mu bigambo byanzeemu bw'ati ne wali ku recording nkirina aŋŋambye omwana wa Kaddu omugenzi nze gwe gusoose kiwulira nkiwulidde ate namuggwe byewuunyisa ko just a story yonna yonna togikyusizza n'abookukyala okuno bonna ekitegeeza bamanyi nti omwana wayeko yadda waswa nze nkikuge nkiwulidde mu matu mu mukamwako nti omwana wa kubanga nze kye mmanyi era kye nnawulira nti mukoddomi wange Kaddu yayagala nnyo omwana oba bano baalagajjala simanyi baaba abaana
Kojje ensonga zino zonnengegezi ze zitambula enneeyisa ya waswa mu baganda be bano oyinza gyogerako ekyo okusinziira ku by'obadde owulira baganda baabaliwa bano waswa sorry enneeyisa ya Sande mu baganda be okusinziira byozza owulira baabo mu kkooti ebintu abitaddeko kavieti ebintu ayagala bitwala ebintu ayagala bitunda oyinza kyogerako ki nga njogera ku Sande enneeyisa ye ye kojja anti era bwe tuba tutunuulira abavubuka baba bavubuka oluusi kyakolera omuvubuka kyalina okukola ataliko abuulirira naye singa abadde muvubuka aliko abuulirira ndowooza si bw'atyo bwe yandibadde yeeyisa kojja oyogedde bulungi nti ataliko abuulirira lwaki twandigambye nti Sande muntu ataliko abuulirira ng'alina abantu nga gwe kojjaawe wenkutunulira kojja nze buli ky'oyogedde nyina kye nkiyizeemu kojja okozeewo ki okulaba kuba Sande musaayi gwo okozeewo ki okulaba Sande musaayi gwange naye ate omwana bw'aba tanneewadde ne bw'aba gwange gwenzadde ayinza okunnemirira ne sikusemberera oyogera ki ku ky'okuba nti maama Sande agamba nti Sande wa mugenzi Kaddu kyokka abaana bonna aba Sande abatuma amannya geene waayoko yadda waswa ati nze gw'oyinza okyogerako kubanga nze nkugambye nzikiriza ba waswa ate nkyogereko ki kyekituufu kye yakola kubanga ekika ekituufu akimanyi kubanga ekyekituufu bw'aba nti abaana yabatuuma amannya ge ngambye nti nange gye mmanyi ate ze nnyinza okukola komenti yonna ku ekyo kubanga nange nsanyuka busanyusi kubanga abaana baayo kati kojja tugambe nti tumaliza tugamba naawe ekyomusaayi okyekkiriza kikkiririza ddala singa tuzuula nti nno Sande wa mugenzi Kaddu ate kakati tukiddamu munaamuyambako okuziikula ebijja okubitwala ku kika ekituufu n'okukyusa abaana be bonna amannya babatuuma agende mulokole sikkiriza mu byabafu gyaliyo abeerayo asigalayo babikolako balibikola siri mu byabafu ono ye kojja w'abaana brother oba mwannyina wa maama Sande gwe tulabyeko saidi eri bw'atyo bw'ayogera ku nsonga zino katweyongere ate tulabe famire eno tuyinza giyamba tutya okulaba nti bavuunuka obuzibu bwe balimu ekitundu ekyokubiri mu nsonga za famire y'omugenzi Kaddu bwe kityo bwe kitambudde ensonga zino mpanvu ddala tujja kuba nga tukomawo n'ekitundu ekyokusatu njagala okwebaza ennyo ttiimu yange gye nkola nayo nga bulijjo producer abeera Philip Mwesigwa ate ngaali ku kamera ye Matovu. Senior producer Robert Simakula nga bulijjo ate ye manager n'abeera James Selunkuma. Mbagala nnyo my viewers. Thank you so much for watching. Mukulike omwaka omukadde nembaniriza mu mwaka omujja. Mwenna abanyumira program eno from across the globe. Mbagala nnyo. We have new fans from South Korea. Mbabuza konyo mwenna abe South Korea mbatumide konyo nembagamba nti mbagala nnyo. Welcome aboard. Taasa amakaago is the only number one program. Mwebale nnyo mwebalira ddala musula bulungi mwerabe.